wali revolution ya wanachemalira etabera mu bwongo wa diaspora. Diaspora yamba okisoka mu exposure okuba translated mu bantu beka. Kayongo jakwesanga nga eliyo muntu alowooza nti okuvuga ekkubo ly'ettaka kintu si kibi. Emyaka anaavu bavuga ttaka kakati gwe omugambo ta nti kibi. Ontegedde? Kutegedde. Juzi naline mutabani wange naga nti tewali buzibu kuvugira ku ttaka nga kibi nnyo, naga nti kisoboka ettaka liri buli wamu. Ni wanovu tosaga nti kibi nga buli wamu waliwo ki? Ttaka. Kati omwana akuza alaba ttaka. Nabinnya mu nguudo kubanga tewali wano mu kibuga oli atula erina gamba nti ye, kubanga bali abaasulanga ekololo baasulangayo ekololo nga baakolayo era nga beesiimisaayo, naye abaana baabwe bo bajja ne bawamba kololo yali ateekeddwa nga residential y'abekibuga abamazeeyo, naye bo abaana bo ne bajja ne bawamba 40 years down the road abaana baabwe tebasobola kumaintaininga kololo era bamufudde mabaala kati ne kololo naye bw'ogendayo weewuunya. A former residential area kati mabaala gashisha gankola nga bintu byonna nga bwomanyi nti mabaala naye yali designated high end residential area y'ekibuga. Ontegedde? So eyo effect gye twogerako fe tuli bagumu era tuli bavumu nti ekyasinga okubeera ekikulu mu byonna ebiriwo kwe kutuwa obukulembeze bwe twali twetaaga obwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. So role of the diaspora nene nti bye balabye basobola obbiguza abeeka eri gye bawangalira waliyo okugoberera amateeka n'okusitula eddoboozi eri bali ababakulembera kubanga bakola ebitundu 75 ku buli 10 ku ngeri gavumenti za Africa bwe zitambulamu. For example, bajeti ya Uganda gye boogerako ey'72 trillion obutabalika 36 bugira mu grant okuva mu nsi zaabe Bulaaya mu nguudo mu World Bank mu kwewola okw'enjawulo kwe muwulira nga twewoze okuleetedde buli mwana okubanga abangibwa kumpi 2 million azaaliddwa olwaleero kwegamba ebyo byonna biri as a global outreach n'okuba nti temulivinga in isolation ng'ensi nti you are members of the World Bank, the International Monetary Fund n'ebirala. Kakati diaspora yeyoka esobola okunegotiatinga nakyemalira obutaba na abilities zisafoketinga bannansi kwerwanako. Emitalo w'amayanja mubalayuka ki? Kunafuya nakyemalira n'enkolagana ye nabo kuba nkubuulidde buli kimu ekisinga ekisalibwawo. Tuli ba members aba Commonwealth, tuli ba members aba ratifying endagaano nyingi, the Rome Statute, the United Charter of Declaration on Human Rights, tuli ba member aba UN. So global outreach ekyokubiri, buli government eba ne kibayita foreign policy, nakyo kya mugaso nnyo okuba n'omukulembeze ng'oleeda settings agenda ku international stage. Ekyo gw'oyagala toyagala, ekimu ku gyeno Museveni ekyamuwaliriza okubanga asobola okolagana ne ba Amama Mbabazi, ng'asobola okolagana ne Paul Ssemwogerere Kawanga, kwe kuba nti olwedde bo balina international stature yali sobola okuteeka emikwano ku mmeeza. Kyovola abantu later on abantu nga Joash Mayanja Nkanji bamaliriza nga bebanegotiatinga the financial part of our country. So it is important okumanya nti every struggle must have a foreign policy, then n'okuyambako okulaba nti nakyemalira teyeegazaanya nga talina gye bamugambirako nti olwaleero nakyemalira bwagezaako okwegazaanya wane nnyo waliwo Germany ejja kumugambako nti kakwenza wasalasala wa bwereere. Gw'olowooza ekyo kiro beebaka? Omanyi olunaku lwe bakwata His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenda okuripootinga ku polisi ekibuli? It is one of the worst days of genus of Sam Kutesa. Ile bagambira nti bawumule. Ate Kutesa bimukwatira ko. Yali Minister of Foreign Affairs. Yes. Masimu ge yafuna ko olwo mukute waki?
Subiri ya Uganda mukuteri yachi ama simu agava kwemba sezo nagwe zomanyi CIA FBI ntega bamubuzo kute wachi bulijoli mutemu kuba yali ya siga white ngo kumudi te wabadde okintu kibadde kizibu nga ku defacing ageno yo eri kaguta mu 7 na buli yakewe na bikolobere byo kuba na Uganda nga ku international level naye kati oluyira ebulaya lwakwata era tuba tulina okwongera okunyweza nati okusitula bana Uganda. The role of Ugandans living in diaspora is a pivotal role in the downfall of the dictatorship of General Yoweri Kaguta Museveni. Sente ziwerezebwa wano over $4 billion of revenue ezijja wano mu Uganda bwe butabalika bumeka bwe ngamba 4 billion obogenda mu butabalika nga 12 of the national budget nga gwe puli yo kyesobola okuyingizaamu obutabalika 36. Kati toyinza gamba nti abantu abo kubanga wano famire mwe bano omuntu omu ali ebweru ne biggwa byonna okuziika balinda ye ne wabo abaye basenga ali mu America nti owaye twafiridwa balinda ye akole ki abere mu nsonga. Yes. Because the economy in Uganda has crumbled na tukuntero gamba abantu mu diaspora nti mwate twandirwanye nyo babulirira kubanga mwe musinze okusitula omugugu omuki omunene omuntu abo ku mu famire bwe ogera nabo amaziga ge balina ageebyo bibatusiddwako wano mu Uganda amataka gaabwe ganyagiddwa with impunity kubanga bamanyi tebaliwo bazimbye ebizimbe tebizimbiddwa besi ze family members tebabayambye bagezezzaako ne mu bye bafunye ebyabo abantu ba gavumenti bazze babitaddeko ebigambo bingi nnyo babibatutteko wano waliwo omusajja yava e Zambia yafa n'okufa he was a doctor retired yajja avuga motoka ye kuyita Namibia ava Namibia something like that bamutunya paka kufa. Okay, kakati tosobola gamba nti abantu abo tobeetaaga ekyokubiri balina exposure ekirala bagezi nnyo fe bwe tugende eri tusisinkana abantu ab'enjawulo bayinginiya ab'ennyonyi baba abakola mu makampuni gebwego getwegomba Microsoft ngakula Microsoft eranga yomu kubakegezi munyu abakwatagana ne parts eze zikola computer munsi yona ngatula wali munsi yatu hey, abantu abakola investment banking ez aba America in million dollars bebantu betwetaga because egwanga lina kutambulira ku mu future tirina kutambulira mu past kati fobuzi bwe tufunye myaka ana bano tebatufuze bufuzi myaka ana batuzize mabega myaka ameka nkugambye omuntu yagende ulaye emyaka abiri emabega asatu amanyi nti kolo kibuga kyabagaga era osobola omuguzaayo ebbeeyi naye nga kolo gafuka mabala kubanga abaana bali tebasobola kubisasteininga tosobola kunyagulula n'olowooza nti byonyaguludde ogenda kubanga okujjako nga nono omuyigiriza okunyagulula So the role of the diaspora is very important. They knock doors bakonkona kunzije ezenjawulo president wagenda ebulaya era abana Uganda bawangalire bulaya bayambako mu mirimu okutambula egyenjawulo and in the national inter platform kyanjawulo kubere twafuna omwagala wabangi yagula abantu bonna amaaso bantu bali involved fika nkubulire lwakuba nti fe twesalako naye banjagala Australia banjagala Japan banjagala Saudi Arabia banjagala London banjagala Copenhagen banjagala everywhere mirimo jagwanga eh